Okay, Uganda lifestyle mkutu kwetu wangalira. Muli mtia mikono jange. Mwe bali nyo kubanga mtu supporting na kubanga mtu goberira. Mkono wange M&S Property Consultants Kawando Oliota. Walo mikono jange wano Olivia Namuleme Kansuhiro Olibulunji, Mariam Yuji, how are you doing? Lubo wa Silivia Oliota, Nalunga Christine. Mwe bali kubaye, mwe bali kubanga mtu kuwasaganya, mbagara nyo. Mwe akadeka mweni mbanga mutulaba. Kakati, Bad Black Steel tagwa kuingilira bantu. Walo no mchala gomuita Irene Ntale. Irene Ntale ono yagenze kumukutugwa kwa social media. Na wandike bigambo nga bya luzungu. Ne njageza ko minyole mu Luganda nga bya biwanise. Nagamba nti okubeera prostitute. Ekigambo atanse mu katamu nga kikye kigamba wo. Okubeera prostitute. Tosola kubeera prostitute. Kibeera inborn. Nga kyategeeza nti omuntu nga weetunda oba ng'ozannyo gw'ensimbi ogw'ensimbi mugumanyi abazannyo gw'ensimbi muliwa kansubire muli bulungi manyi mubako nga munda aba basamba ogw'ensimbi bamanyi mikono gyange awo wala baguzanyira wali bamanyi bamanyi ne anyway as long as tetumanyi lwaki mugusamba but nze mba respecting okulwekyo kakati yagenze n'ateekako ekigambo nti okubeera prostitute oba okubeera malaya kyesandyagadde nnyo okukozesa nti toyiga kiyige wobula it is inborn. Nga kyategeeza nti omuntu yenna gw'olaba yeetunda omulimu ogwo aba teyayiga muyige mbu kibeera inborn. Aba yakamala okukiteekayo ku post ye Bad Black n'amureplying wansi n'agamba bw'oba ogamba nti tekiri inborn lwaki toli mufumbo kitegeeza naawe oli ki oli malaaya ozannya gwa nsimbi guno gwa UN. So Bad Black ate Bad Black yakyanyumirizaamu era bamuyita international pushcart seller pushcart vendor tikasobamu ne dollars zo ngaakuwa ng'okinyonyogera ng'ogenda oyitawo nga weenaazaako ennaku. Bad Black very proud of herself nembeera mwakolera emirimu gye ye yeetongoza ne yeewaayo era ye mutunzi waaka n'akakyagera akaboozi bwatyo yagasi nayengerira arintani namugamba ti munaye oli kyekimu nange bw'ogamba nti omulimu guno tetuguyiga gwatukuliramu kiba kitegeeza naawe oli ekyo lwaki toli mufumbo you know things of that kind. Ye kyemwagala akabeera okudefendinga ekikye ky'abayagala that is Bad Black for you yeah.